Lieutenant Colonel Edith Nakalima akulira akakiiko ka Anti-Corruption Unit akali wansi w'amaka g'obwa pulezidenti alabudde abantu ku sitiika z'emmotoka enjingirire n'ezo ezibeera ku mmotoka zaabwe naye nga tebasobola kunnyonnyola ngeri gye baazifunamu. Sitiika zino ez'emmotoka gavumenti ze yaweereza tubadde tunoonyereza ku abo abafuna sitiikas mitendele emibi. Okwogera bino abadde mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde ku yafeesi wano mu Kampala bw'abadde atangaza ku bikwekweta ebizze bikolebwa ku nguudo ez'enjawulo mu ggwanga oluvannyuma lwa pulezidenti okulagira akakiiko kano nga 13 omwezi guno omwaka guno okunoonyereza ku muvuyo egiri mu kugaba sitiika z'emmotoka. Nakalima ategeezezza nti bakizudde nti abantu abamu babadde beekobaana n'abakungu mu minisitule y'ebyentambula okubaguza sitiika nga waliwo ne be baakwata so nga ne motoka ezisoba 12 zikuumibwa ku poliisi ez'enjawulo. Twakakwata abantu 20 emisango twagi categorizing oba twagiteeka mu bitundu 3 abagula stickers nga bayambibwa omuntu akolera government omusango gwali breach of trust by a person employed in public service naye nabo beyaguza DPP abacharginga omusango. Ate yamyuka omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owoyesigire alambuludde ku mmotoka ezizze zikwatibwa. Nsobola okutegeeza nti bangi bakwatiddwa nga tebasobola kwennyonnyolako bulungi na kwetabuka kafubulaga nti nateekeddwa basitiika eno era mu abo tukuttemu n'abaagalana omusanga nga sitiika gina mutuufu n'emmotoka n'agikwasa mukazi we yeevuge so abo babadde bakwatibwa ng'emmotoka era tuziteeka ku polisi za kulez'enjawulo. Ronald Kasasa yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.